kale ali kulaini ita munno ne munna ite munne yeye umugaye ndi president ali live network ye chanze munai nakuzino network sinunji ya yeah, network ebadde ye chanze nenga mbadde nzizo kubabuza ko saimo gamba chimuganda wa tuli wano musana gwake bugu mulyo pitilivu nenga tetuli na chakola prosi ogamba chimuganda wa gamba che kisima cho gamba che muganda wange atakutya gwendya naye nganze kwendi nyo mwana we bali kubako we bali kufollowinga Miss Kadama yadawa Miss Kadama program ya feyo abategesiba waruwa baji tusaba official okubanti bategeke mpakezo na ye ngabu umanyiba na Uganda ni tutasobola kukoordinate ngabulonji kubanga abazi tusabe mpakezo kuzitegeka aba Uganda lifestyle bafuna mwobuzibu Muganda wafe Emmanuel ya gamba ba mubaka masimuge na yo kuvolo tetuada muku kwa atagana so ni tuba angatufu mbengeri endala yo kutegeke mpakezo na ye sunu ngenda kuba ntegeke mpakezo ilomu wangu zingenda kumuwe chidabu nchitegera bulungi so baganda batemwera likire kintu bwembanji tandise kombanja chimaliriza nze bampita Calvin Kayanja atantya gwentya Miss Kadama competition zigenda kugwa actually nebazanya aba competing abakola videos na abalala banje bonambe baza so impaka zigenda kubera yo just because nti twafuna mu kutata ganyizi bwanga bomanyi official broadcaster bwafuna mu buzibu jukiro bo mwesize boroza nti buli kimwa agenda kidukanya then nakuyuwa at last so kati echo wechili na ye nganze kagezi munyo au sit down ndabe mpakezo menda kuzi kwa ntaganya anta zimelewo buli mwana ye namu wawadie as I promised you know the president of all Ugandans abroad big up brother ah ani wano mulala stero gambo tia stero andi kiria ulio tia muganda wani Olivia ebintu byo but bless as far kansubira ulikiria president wabakadama ogavu tia muganda wange ndikiria kismati waiting for you Uganda and Egypt ya yeah. Actually tusabire Uganda tusabira abana baffe bagezeeko oba wabawangule I'm watching you bro Moses big up Eke Akim Mangada alone ne Mangada is already a celebrity so tuino kulonda yoko omuntu omulala tujja kulonda omuntu omulala ne papa semu jja kujiraba Miss Kadama is not about beauty kulaba nti bantu balungi no twagala omuntu womuzinzo womugundu asobola okuyimirira okwogera ensonga z'abaana bano nga fena tumukkiririzaamu that's what I want to chenjagalo creating you know eh omuntu asobola counselinga we have to okulaba nti emirimu gy'abaana bano gibeera mirimu si kivume as it's going now kireme kubeera kivume nga bwe kitwali wakati so tugezaako okulaba nti tuteekawo embeera kozi baganda baffe bangi abakifunyemu banja basobodde okwekula kulanya ate twagala n'abalala bajje bakole kitegeera bulungi twagala n'abalala bajje bakole that's why tuvaayo okulaba nti ebibi ebiri mirimu gino tugezaako okubigonjoola okiwulira bulungi kubanga webali wano abali mu biyumba gye bali naye nga bakifunyemu bali bulungi so twavaayo okulaba ntuyamba ku baana bano kubanga tetusobola kubaziyiza kujja kubanga ne bonagalawo borders bajja kukkiriza okukukusibwa kozi balina obuvunaanyizibwa so kati bw'okizuula kintu ng'oli akifunamu akiyinamu omugaso so okola ki then olina kulaba engeri gy'okirongoosa asobole okukibeeramu yeebeereremu naye nga mugamba kye nze Calvin Rich Kayanja pulezidenti w'abankuba kye kyeyo mugamba kye efese ekyuseemu omusana mungi muganda wange mbeera sinungi omusana mungi nakuzina ebbugu mulingi nnyo
Your phone has 0% asebo nkwata iPhone ate nsasula internet eri standard. Miss Kadama wasubwa to compete. Empaka zikyagenda maso by next week. Nja kuba nina kyennyanjula. Actually kati nkunganya ba Miss Kadama bonna. Oli bwaba yampereza video then oyina okunnoonya nsobola okussa mu grupu gye twateekawo then tuyeye ki kye tusobola okukola ekyawamu okulaba nti empaka ezo zibeerayo kitegeera. Waliwo wanambuuziza nti nina kampani nina kampani entwala abantu ebweru ndabye wanakimbuuziza. Anyway, kyenatunuddemu nga nze omugezi nendaba ebiseera ebisinga tetugenda kubeera nga tununula bununuzi baana wabula tulina obateerawo n'amakubo amalambulukufu bayinza kujja batya kitegeera kubanga kambabuulire okugamba nti tununula bununuzi baana babonaabona ku mawanga nga tetubalagiridde waawe basobola kuyita walambulukufu wasobola kubayamba nga bafunye obuzibu then tuba tukola volongoto tunayamba abantu bameka betugamba nti tubanunula bununuzi nga kampani ezitasobola kulabirira baana beejenti nga baba kukusa bukukusa babaleeta abaana tetusobola kubabuulira waawe basobola kuyita then awo tuba tuli mu volongoto. Leka tusoke tuteekewo amakubo nti wano omwana woyina okuyita nebona bofunye obuzibu ojja kuyambibwa okitegeera bulungi tusooke abaana tubayigirize nti bw'oba oyagala okujja ku kyeyo okitegeera. So kabana tuwaigize nti bobo yagala okujja kucheyo oina okuyita wano na wano kitegeera bulungi then tujjo kusobola okubayamba nekati mu volongoto muwe baleetera kuba kukusa n'ebirala bingi kampani ezitafaayo n'ebirala bingi mu volongoto muwe bajira ate ffe mwe tusinziira okubayamba then ekyo tekisobola kukola then tulina okuyimirira ne kampani eziri genuine ze tulaba nti zikoze bulungi omulimu guno okusobola okulaba nti tuziraga abaana bano nti bw'oyita wano ne wano ojja kuba otuuka mirembe kubanga eno kampani tugirabye ng'egezezaako okuyamba ku baana egezezaako okufaayo eri abaana okitegeera. So bwe nvaayo ne nyimirirawo ne kampani emu tekitegeeza nti kampani ensasula okitegeera. Actually kirungi kubanga nze sirwana na kampani ntalo yes sisasulwa gamba nti ndi nve ku nsonga z'abaana no ekyo tekisoboka wabula nja kukkiriza okukolagana ne kampani okusobola okulaga abaana kube erirambulukufu nti muyite wano musobole okuba nti ne bwe muba mufunye obuzibu musobola okuyambibwa okusinga bwe tuleka baganda baffe ne babeera nga bakukusibwa nga babbibwa kubanga jjukira abaana bangi abajja wano nga beejenti babajjeeko essente empitirivu omwana ne bamugjako akakadde omwana ne bamugjako essente obukadde bubiri ne bamubba ssente empitirivu okiwulira bulungi naye ng'omulimu gwazze okukola wano omuwalabu agusasula ssente omuwalabu amuteeramu buli kimu so kati ebyo byonna tulina okusooka okubimenyawo nga tulagirira abaana bano enkola entuufu mwe balina okuyitira bajje beekulaakulanya kubanga ne bwe tuba tugambye nti tetujja kubalagirira ne bwe tuba tugambye nti emirimu gino mibi still abaana bajja kukkiriza okukusibwa kubanga balina obuvunaanyizibwa kitegeera bulungi simanya aba people power bamwalwala ki oba okugoberera Bobi Wine kitegeeza kuwemula bantu bana okugoberera Bobi Wine kitegeeza kuwemula bantu nze buli wa people power wemula baba wemula buwemuzi bantu imagine Bobi Wine die harder naye oli kuno wemula nebye tuo bino bwoba tobitegeera genda ku live za mukama wammwe okitegeera nze siina gwe mpise wano bwoba oyagala okuwulira ebyange just stay calm nze nkunnyonnyole ki ekiriwo okitegeera ekiriwo kampani tezanguze okitegeera bulungi kampani tezanguze naye nja kusalawo okukola ne kampani entuufu okulaba nti abaana basobola okujja ne bafuna obuyambi okusinga lwe tubaleka bakukusibwe tetubalaze kkubo ttuufu nti yita wano bw'onajja wano n'ofuna obuzibu ojja kuyambibwa wabula n'atuuka wano ne tudda mu bbulu gwato ew'okuteekamu ffe tumuyambe nga n'ejenti eyalya ssente ze oba kampani ekola volongoto ye eri wali etudde tujja kuba twanjula kampani ezaffe hii tugambe nti eno yeesobola okubayamba era mugire mu eno musobole okuba nti mwekulaakulanya. No company can follow up on you.
Kandabe ona gambia tia. No company can follow up on you once you enter an Albanian home as a maid. Tebabera na budebo players only. Okay, nchitegere echo. Teri yo company. Echo siwe chiri. Company jeziri ezikola obulungi. Echo siwe chiri. Company jeziri ezikola obulungi. Chintu echo siwe chiri. Company jeziri ezikola obulungi. Echo nchidamu. Nero akubanti kati. Chetu ino kukiriza. Ntiyabana banje bisere bisinga. Ne company nazo zire merirwa. Atene system zezate buawo. Osango mwana nge chimuluma bulwadde bwa muzimu. Mizimu jimukuba. Kitegera bulungi. Nenga mu contract temuli mizimu. Ebisere bisinga companies nezifuna obuzibu. Company ezitakoze bulungi nazo jeziri. Ezitasobodde kukola. Ngazo zireta bulesi bana nezisula au nezitabafako. Nazo nyingi. That's why tuino kusoko kusomesa abana muina kuita wa. Okusobola okubeera obulungi kucheye. Kozi njagala tukirize ne bwetunavume emirimu gino ne bwetunakola ki abaana bajja kukiriza okukukosebwa ne lwaki bajja wano nga bakukosiddwa teriyo na bwetuyinza kutuukirira bayamba ate ne tuteekamu obudde bwaffe ne ssente zaffe okulaba nga tubanunula segera so ngenda kuba nyanjula kampani buli mwana yenna gy'ayina okuyitamu okujja kukyeyo. That's me. Nja kuyimirira ne kampani kubanga kati nkirabye nga kyekirimu amakulu. Nobwa sire kwene mubu agala. Zona tujazo organizingo. Kulaba ntuwefu tubeera bize kumirimu. Tusobolo kwe kulakula. No kufiringa ati huo munga tuli kumirimu. Tujateka webi kujuko vinji. Atebio nabi jia kufandingi wa bawina wajia kuwebu wa sende. Ze president nza kote. Ze president nza kote. What's your company's name? Kampani yange bajiita World Labor Connect. Njagala bana lukumi. Bana lukumi nsokenda ke konseno. Nsobola okuleeta omwana ku kyeyo ate ne mulabirira bulungi. Ate ne mulabirira bulungi under Calvin Cares. Nga tataddemu wadde olwataano. Teri kinnuma nga kampani kujjako mwana sente nga ate omuwala bw'ateekamu buli kimu. Maidi yegulile passport. Maidi ateke mbuli chimunga ateka mosente zaachi. Uchitegira bulungi. Icho techiri yo. Companies ziri wubo ziba zikola bulongoto. Then we have to create our companies. Tusobolo ku employing aba sister aba feba je bakore. Uchitegira bulungi. Company tuja kuzi creatinga. Bantu baje bakore. Kubanga nebwe tutazi creatinga fa abantu abatufu. Baja kusala oba kukusibwe obo kurete wa abantu abachamu. Stay get up,